Bwole kuwa ngo chali na feko programu mtu wa bantu. Na ngesimo ya mwange o mwele zao. Elanga gwendi na ye. Na wagami ya tie zao mwenye na ataja. Elinja ndo wubangu unali atula. Tolipa pila. Soko uliete kikile. Zao mwenye. Watu kwa matu wakula na mama huu. Saa kula na jajao. Nakula na jajangi. No tutegeza nito wafuna kumkwanu kwa mama huu. Mama huu msinka na di. Erotia. Mange msinka na ngamvude mchalo. Nzize kuchivuga. Ngalumbena mba kujia wange. Kujia wange kwenye nabiranga na ibambiranga kujia Moses Katumba. Mange mtuko kumaraba. Nena jina lindaga. Nalingenda kudua. Nibanga nduwala wachari wabili bakuagala. Maja garantie. Ni baba ingiza mnyumba. Mwamu kupa ingiza mnyumba. Ni imbaniriza. Mwamu kupa ingiza mchala wange itali uo. Yalibu suka kuomba kujia. Ningenda munona. Nimaloku munu na kakati mangi yeri abira wa sengawe. Ngabira nina masuba. Sengawe angi wa mitanga. Sengawe wa mitanga se. Mbira lweza. Nenga sengawe ya abira wa mitanga karara. Ni Allah nile ya mkulachi. Ya mjurura. Na yenga sengawe na ambuza. Nti nyangamba nti abazawa. Tuzawusi. Kati mama mchifochi okudamu. Mama ya kaba. Nalina senga angikasi enda masubawo. Na hingu umwana ya mlaba kuku. Ya soko munga anti mwana wangerosi. Ti wanji usenga. Ti nanda bingu umwana wafi. Nti uwa. Ti kajansawo. Tugenda ampola kugamba. Ngaba nonya abaketa. Na hingu walito chumanya kwanti umwana uya jamchibuka. Nalisina chumanya. Kubanga na inga tamanyi wawo inkolaji, wendi. Mutu se kajansi? Tutuke kajansi. Nakendo kulaba anga, munga mbasenga, tewalaba bubi. Mwana wangu yoyo. Tuchama. Kati mwana yali, tanachitegera bulungi. Nyemuita titantajia. Na chuka bwati. Tunulira. Mugambo mani. Tineda. Tinze mama wa. Na yao unga tunategira tine mama wa. Ulaba mkaza akaba. Ndaba mchala. Mchala akaba. Ukwala kutia. Nenyati iluwacha akaba. Bali bazawa. Bazawa. Sechiche chiri wakati yao. Mama maziga maitirifu. Na ambuza. Ntiwama. Kwenna antajia. Ha. Ausina mwenyeza kolachi. Kunyonyo. Kunyonyola upanga maziga atenga ge masanyu nimulaga nti ono ekitajjawo ufolo nitandika okubeera n'omwana wange paka nakati nimuga nti yenze nanga maziga nigambita kati awo nitandika okweyanjula nagamba mama nanga jajisengawe nanga nti ono ye mama kati twebuza tuli maziga tusanyuka kati nga baganti musanyu mubira mumawe mamachi amaziga nenda bamange nentegera mange okuvulu nikati eri sanyu ndina okuwanti mange namukola chi namulaba mange mwangala nga binakola chi nga binne yakala ebibuzo tubya kujira lwachi yandikawo lwachi tayakomawo mama lwachi wakola chino no tulekera nga tulibana mato. Ebyozo bya janga. Naye nga mumanyi okutya omukadde omutya. Naye olumuna mubuuzaako maama. Lwaki watulekawo? Naga nti kitamu yalina abakyala bameka? Bali babiri. Nindoza natuka okuwalirizibwa nga sola kufumba na muki na mujja wange. Nisaagala nnyo okukola biwanvu nnyo. Naga nintambula nekola ki? Nengenda. Nera njafu yatuzaala abaana bameka? Basatu teyaddeyo kufumbirwa, teyaddeyo kukola ki? Abali yabala Bukedde TV. Obubaka kibuba wa nadala ku nsonga yo mwetu tunajivako eya mama abali ku Bukedde TV obubaka bwemba wa toni nyanga nyoko kuwa omukulu tanenyezebwa kuwa tumanyi wakati waabwe kyaliwo kisi mama we yatambula nakola ki nagenda kubona mamuli bantu bakulu muyina abakyala mukyala atambula nakola ki navaawo nagenda naye ensonga ebe mututte tumanyi oba nungi oba mbi n'ekiba kirungi nnyo Mungu na kusasira mama wabanga wali munsi. Nomura wako nofune sanyo liyo.
era tomunenyanga n'omuyisa obubi lwaki maama wakola kino lwaki wakola kino wabula womulabira wonna wotandikira okuba nti omulago omukwano okuba nti obeera naye taata tomwogeddeeko ng'osisinkana maama taata be namala okusisinkana mmange kitange yali akyaliwo era nemuga nti maama mufunye era maama nasanyuka nnyo taata yasanyuka nnyo era ebyembi nti mange kitange yagenda omulabako nga kitange amaze okufa era mange yagenda naziika ekizibu ekiri ku mange kiri ekizibu kimu era mungu amusaasire alina obulwadde bwa puleesa era twagenda okugenda okuziika tetwamugamba tetugenze kuziika taata wange naye yakirabira eyo neri twaziika tuzikoze ebintu nga tamanyi biri kuki biri ku nsi olwokuba nti alina obulwadde obwo obwa puleesa era nsaba amanyi ku ddagala atuwe ku ddagala wabeere nga mange abeere nga asooka obulwadde bwa puleesa ndowooza amanyi eddagala awulidde ajja kubanga maama ono alyokka nebino ebyakatemba amaze okulaba omwana we akuze amwenyumirizaamu naye bino ebyokuzanya katemba kuzanya firimu bimuyisa bita mukusooka yasooka kikkiriza naye yegenda okuwulira ng'abantu balaba nti ebintu byenkola bibanyumira kati yagenda okulaba nga firimu zenzanya nzimuitakuwa nakola ki nayiraba naalaba ekyavaamu nakikola ki naye nakikkiririzaamu omulimu nagamba nti nno omulimu simu ki simubi kubanga nti tegubye byenkola sibyesitaza wabula byongera kutunda bintu byabantu byetuba tukola nebuuza ebigambo abijjawa nze maama we sibirina naye bannange omwana alina ekitone oba nammwe mukiraba yensonga lwaki twamuleese ku mutu wabantu atugambye wazuuka butabyagala namugamba ebintu bino byakiyaayi byoyingiddemu mwana wa nagamba gwe maama ndeka bwegambo bwoba omusanze toyinza kukifuna nti asobola okukola ki okikola gwe wali olabyeyo oli nazanya firimu ng'alina omukono gumu kati nno nze nalaba ku firimu ye ogu naye nga guno ekooti yerebaale babweti naye nga toyinza kumanya nti alina omukono ogwokubiri ogu kaakati mu firimu muno firimu zino ozenyumirizaamu ote zirina kyezikwongeddeko oba nedda omuntu yandiyagadde okumanya mulimu oba kitone ekisookera ddala omulimu gwa firimu guno wegalaba gulina kubeera mulimu bw'otagutwala nti si mulimu otojja kufunamu kyoyagala naye nze ku lwange ngutwala nga mulimu kubanga ebirungi bye nfuniddemu bingi nnyo ekisookera ddala nfuniddemu emikwano muyitirivu benva ku ekyo mmanyiddwa sirina wempita lina atakola kiina atanjogerako namanya nti oyaani mukulu Juma abasinga obungi basinga okumanya firimu zina nga tezivuddeko ezimabega naye mwe basinga okummanyira ennyo mu Zubairi nga nazanyanga muzeye Juma nsimbi atandika atya atatukakwatya nangira mukiseera bwange abeera nga nangira wono wanangira wawe kana akayumba kakekane kanangiraku bukiseera Zubairi njala nkubuulire nekino njagala okimenye okuva n'olwaleero oyo gulaba nsimbi si muganda wammwe nsimbi si muganda wammwe waliwo firimu nagizannya ne batuuka okuba nti bankwata bantuga naye mukuntuga ennyo ne bagenda bankuba mu kamyu kamyu nanjokya mumugumbagana ne kamyu nolimba kamyu njokya kyolimba ne mpulira ebizibu naye nga tebakisobola kundekajo balina okukwata siini bagikole ki bikwataganamu awo tebitegerekeka luli walemererwa n'ogamba kaneeyo kyensiko agakyate bakusudde mu kamyu endala basimye ekinnya ogenda okukakkana ekinnya bagenda kushuutinga nkya bakisima leero wabula bansibi bantaddemu bansibye emiguwa baziiseemu so mulimu ensanafu sanafu nezigenda zinnuma kaga nenkola ngaolwokubaga ntya naye ensanafu zinnuma ngaokyako kamera okyasobola okwogera emiwo bagisibye emikoa bantwala kunziika ne banziika mwana nanziika mulamu anziika mulamu akalinda kibanja kyagala okiwulira otuuka wansi ensanafu zikuluma zinnuma eruma paka mungu yanyamba nensooka nsamba ebbaatirina enzikoligweri
bagenda okukugwa ne wala wansana fuzikoze echi sinime ninga filimu sinyangu sinyangu nyo ebe na bibera mu filimu bibera mukuzanya filimu kyovola banti filimu oyina gufuranga mulimo filimu mzanye filimu eziwerako ne sinza ko ogera gena nyoza uwakazanya filimu ngame kakati ziwere 10 ulimba nawe mu Uganda tola tulina mu filimu ezo 10 Ah, sisoka. Hey. Kumanga ne company ziri mu ezikola filimu tesola kumatiza abanda Uganda kulaba filimu. Kuba filimu bogira mulundi ogu mtu sola twagala jitira. Bebe nyumye nyo yagira mirundi emeka. Tiringanga luyimba. Oba osaba ndala oba osaba ki ndala. Kisa kira meseza filimu za wano kubanga zirimu ebugumo zirimu amanyi kifana nchirundi. Nga tubigeragira nyane ebya abana Nigeria. Kubanga bimanyi wano. Ebya abaduga. Kiche kiziganya. Echari wa de, chisokera dani soo kukwe waza kusaini kagoro na abantu benzuru kanyanabu kabinda kubwe naba kumenye de ntipa kuse chiamanyi nyo babosa selu kuma Ahmed Lwowa abudulatifu lutai abu Christine Sandy vanibu naba Sofia nti bakuze chiamanyi nyo okumanti badja ye chintu okole chintu tuza nye chintu jivanga chivayo ingaba uze nti chie chizi meseza chintu kinu ngila chiteka ku government nisaba government yeveyo etuluwani lirire. Eteka weliri ya liteka oniliteka mkola. Ntindo, eteka liyo corporate. Buli mtu ye nomu hii ya kore chintu. Ayindo ganyuluwa mchintu chaba kwa zechi. Chaba yeyiza. Ne government benevayo. Ne ganti government. Buli filmu evewelu. Ejire mateka matofu. Tujia kufuna. Ne yetu kwa tuagala tujia kuwatabu kadema kumi ya bili uteke mfilimu. Sini tizia kulachi. Kufayo. Atinga banda Uganda bagala tukole wakole de chintu chichi, e chintu chinunji. Neyo ofuba nyo kulaba nti oteke msente ezo, obakole de chintu chinunji, okula ntinu na uchibanyumira. Atine batasima. Atulusi ni batasima. Na ye, okusinze wetu watandikide, kubatuweza kutuweza kugera gara nya ba Nigeria na banda Uganda. Kubatuweza miyaka doza tulimi, e chintu ni miyaka nga msanfu. Chitegeza nina nafe chitukola. Tuliba amanyi nyo, wala ndi ndotofayo. Mchusango olia unemase yotu inzo basi. Butere vruwachi, ndikati bo ingiriziwa wedeko. Ndikati fitucha ini ingiru, nyinji nyo, kuwa bebo kati wabakola. Tipicha jimena kunyuma.